twagenze mu nsonga ezigenze maaso nga tezikwata abantu omugamba ggwanga ya Uganda gy'otabadde ate bikuledde olunaku olwaleero. Munzikirize ntandikireko n'ensonga y'obuvubuka bajikiddwa nga Ibrahim Musana ono nno amanyiddwa nga Pressure 24/7 ku mutimbagano gwa TikTok asimbiddwa mu kooti ya City Hall oy'okuvoola n'okukozesa olulimi olusiga obukyayi ku muduumizi w'amagye g'eggwanga General Muhoozi Kainerugaba era omulamuzi amusindise ebuzira okutuusa nga ennaku z'omwezi 26 omwezi guno. Musana Pressure 24/7 wa myaka 28 nga ono amutuuze ku Asante Apartments ekyanja mu municipali y'e Nakawa asimbiddwa mu kooti ya City Hall n'asomerwa emisango ebiri okuli n'okufuna mu bukyamu ebikwata ku muntu asooka okukozesa olulimi olusiga obukyayi. So no n'oludda oluwaabi lugamba nti mu March ennaku mu March 26 akoze kale bingi nnyo ya Pressure 24/7 okay bamuta yakozesa olulimi olusiga obukyayi then nakozesa omutimbagano n'ebifaananyi by'omuduumizi w'eggwanga w'amagye w'eggwanga General Muhoozi Kainerugaba era nga bw'atyo Pressure bw'abadde ensonga zonna bwezigera basonga zitambula. Katusabe ate producer ate ku nsonga ezo then tufune okunyonyeka okulungi okwa omuvubuka amanyikiddwa nga Musana Pressure 24/7. Nakawa Division, Kampala District. You're charged with 2 counts. The first one is unlawful obtaining or processing of personal data, contrary section 35(1) and 2 of the Data Protection and Privacy Act. Musana Ibrahim, alias Pressure 247, on 5th March 2026 at Asante Apartments, Chanja, Nakawa Division in Kampala District, you unlawfully obtained or processed data to wit a photograph and name of General Muhoozi Kainerugaba without prior consent of the said General Muhoozi Kainerugaba. Have you understood? Is it true or not? Count 2 is hate speech, contrary to section 26(1)(a) and 2 of the Computer Misuse Act. Musana Ibrahim, alias Pressure 247, on 5th March 2026 at Asante Apartments, Chanja, Nakawa Division in Kampala District, using a computer via TikTok account at Pressure 247, shared information about or relating to General Muhoozi Kainerugaba, Chief of Defence Forces of Uganda People's Defence Forces, that he is not fit to hold the office of Chief of Defence Forces, which information is likely to ridicule or degrade or demean the said General Muhoozi Kainerugaba. You've understood? Yes. Is it true or false? It's false. I only told him to stop using the name Jawanga and Wanga is my brother. What he just said. That's why I told him. Okay. Yes, sir. Now, Musana, you have a right to apply for bail. Yagema Sumanga asasanya obubaka
yagenda maaso nga ate asaasaanya obubaka obukwata ku General Muhoozi Kainerugaba ng'agamba nti atasaanidde kubeera muduumizi w'amagye ga UPDF. Obubaka obugambibwa nti bwali buvoola General Muhoozi saako n'okuyisaamu amaaso n'ekitiibwa kye, saako n'okussa wansi ekitiibwa kye, era nga oludda olwabi lugamba nti omuvubuka ono emisango gyonna akoze ki agigaanye, era lerusaba kooti ekole ki eyongereyo okola ki okusala era omusango guno eno. Bw'atyo kooti neyongerayo nga 26 omwezi guno eno bakole okwemeza okw'enjawulo ensonga ezo zigende mu maaso nga ate nazikola ki azigwa. So no pressure bamwongeddeyo oluzira paka genda 26 bwekitwa tiktokers mwenna. So no tugenda ku nsonga endala entiisa ebuutikidde abatuuze b'e Maganjo mu ggombolola y'e Kawempe mu disitulikiti y'e Wakiso oluvannyuma lw'omutuuze munnaabwe ategeekeseeko erya Ntulume Eriya abadde akedde munnange mu kirombe okwasa amayinja bwe gamubuutikidde era nagenda basoba nga ate ava mu bulamu bw'ensi eno. Kigambibwa nti abadde n'obulwadde badde bugenda basoba nga ate bwemugoyaagoya bw'atyo batuuse mu kirombe ndowooza n'aluuzinga nagenda basoba nga ate agwa mu kidiba ekibaddemu amayinja n'akuba omutwe guno ku mayinja. So nno nagenda basoba nga ate ava mu bulamu bw'ensi. Abatuuze abawangaalira okumpi n'ekirombe kino be bawulidde enjega ne badduka bannange bakole ki bataakirize naye bagenza okusanga nga munnange ensonga munnange nga lwaya badda nga omukulu abajiddwa nga Eriya bazogera basoba nga ate ava mu bulamu bw'ensi eno. Kansa producer atuwe ate ku njego era ensonga zagenza basoba nga akola ki azigwa wali e Kawempe Maganjo. Kitalo ddala byazze bubi. Tegedde okufa kw'omulenzi ono essaawa ng'emu emabega. Ekituufu kiri nti abadde mwana muto ng'anoonya kyakulya. Nga bino abantu bwe banoonyeza akasente naye bagezeeko okuba nti tukubiriza abantu singa enkuba ebanga etonnye abantu beewala ebintu nga bino okusiga basimira amayinja ebirombe basooke babyesonyiwe enkuba emala okkakkana. Ennaku zino enkuba ebadde etonnya kiraba ekirombe nga kirimu amazzi. So tusaba era kyovula tugenda tukubiriza abatuuze baffe babe nti beesonyiwa ebirombe mu kaseera kano ng'enkuba etonnya. Embeera y'okuba nti emirimu mitono mu ggwanga kati buli muntu yeeyiya buki bweyiya. Ekituufu kya kikangabwa ntunudde ku kinnya kino ekinnya ky'amaanyi nnyo era kyabulabe. So omulamba gwe nandikubidde gavumenti bumu nti ereete ebikozesebwa kubanga kimanyi waliyo ebintu bisobola okukozesebwa okulaba nga amayinja gakubibwa ne gavaayo abantu bawansi basobola okuyambibwa. N'abaana bano batabani bakiyonga kubanga bwe bali naye tebabeera kuno tubanyonyole tubagaye nti ekirembe kino kituuse okuggalwawo nankubadde baana bafunamu ku ssente naye kati kyabulabe kubanga kyeyongedde okugaziwa. Lulikyali kifunda nga kitono nnyo asi kyamaanyi naye sebo tujja kusemberera abo tugereko nabo. Ne otherwise tukyafiirwa nnyo otunuulira entambula gye batambulamu okukka wansi ekituufu yabulabe. Ntiisa kya kikangabwa nnyo kitalo nnyo ekituuse ku batuuze baffe ab'e Maganjo ne tusawusayo Mukama asaasire famire y'omugenzi oyo. Kyentegeddeko nti omugenzi oyo abadde akafiirwa taata we ebbanga ettali lyawala naye Sono tujja kumasonga tusaasira kabitivu famire y'omugenzi Ntulume Eriya yagenze maaso nga ate afiira mu
mayinja ago bambi famire eyo tugisaasidde nnyo anyini ddala era tusaba Katonda akingirize embeera bukimu kigende maaso nga ate kitambula bulungi n'abekawempe abali abagenze maaso nga ate musinkana enjega eyo nammwe tubasaasiddeko olw'omutuuze era olwa muganda mmwe yagenze maaso nga ate abava ku maaso sono nga twengeddeeko ku nsonga endala ow'ekitiibwa Twaha Kaawaase Kigongo omumyuka asooka wa Katikkiro ku lwa Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga atongozza obukiiko olw'enteekateeka z'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka agannabawo nga 13 omwezi ogwokuna 2026 ng'aweza emyaka 71 egy'obuto. Olukiiko lugenda kukubirizibwa ow'ekitiibwa Court Leader Nakate Minisita w'ebyobulamu ebyenjigiriza n'enteekateeka za Nnaabagereka so nno ow'ekitiibwa Kaawaase aliko ebimu byanokoddeyoko ebibeera mu majaguza gano aga Ssaabasajja Kabaka okuli ebyobulamu okwagalana awamu n'okunnyikiza ebyobulamu era nga ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwokuna 2026 emisinde gyogenda maaso nga kikola ki agibeerayo gwe muganda wange agenda maaso nga ate okyekuumidde ku GTV. Owekitiibwa Twaha Kaawaase akitangiza ng'agamba nti kale kasooka tufune ate ku maloboozi g'owekitiibwa Twaha Kaawaase then oluvannyuma tubambage awo nga bwe muwulidde Ssaabasumba Muzeeyi yatugattiddeko abakiise okuva mu kkanisa eyamugoona yabasoboti yatugadde lya dokita yagenda okulemerwamu dokita Reverend Dr. Nicholas Sekamwa ye akiikiddwa wano akiikiddwa Mukulu Katamba Nicholas Ssentebe Mukulu Eriasa Ssaabakristo ate waliwo omusaayi tebitambula ow'essente Christine nawe bwamba neyonika olw'okuba bo tebaali bafuzi b'amatwale tebasobola kujja mangu kuwamba n'okusuubula abakozesa emmundu bo baali bantu ba Katonda nga bakozesa Bayibuli era bw'ogenda mu nsi zonna ebifo ebitukuvu sebo Mukama wange Katikkiro bikuumibwa Orthodox. Entaana ya Yesu gye yazaalibwa mu kiraka entaana ya Yozefu ebifo byonna biri mu mikono gy'aba Orthodox era baganda baffe abakatoliki sebo ow'ekitiibwa Katikkiro eyo ey'obuwangwa bwaffe eri abaana baffe wamu n'abazzukulu emirembe n'emirembe. Tuba tunyweza bumu bwaffe, tuba tunyweza enkolagana y'abantu ba Buganda n'abantu abalala bonna mu Uganda n'ensi yonna olunaku ng'olwo. Tuba tukumiza okufaayo kwa Ssaabasajja Kabaka eri abantu be mu ngeri zonna webibaluma ebya bulijjo ate naddala mu nsonga z'obulamu. Ensonga lwaki Ssaabasajja Kabaka yasiima nti amazaalibwa ge gakulemberwenga emisinde gy'amazaalibwa era n'asiima nti emisinde egyo n'agiwaayo tugijjukirenga okujjukira n'okulaba nti ebyobulamu bw'abantu abali mu Buganda ne Uganda byonna bitebenkera. Era ne ku mulundi guno bwe kijja okuva
olunaku lwa 13 ogwokuna olunaku lwa balaza aliwaako, naye olunaku lwa 12 omwezi ogwokuna olunaku lwa sande tujja kuba n'emisinde gya Ssaabasajja Kabaka. Ako kabonero akalaga Ssaabasajja Kabaka afaayo mu bulamu bw'abantu. Awo nno nziramu okukola Obuganda bwonna tugweyo, tugwere mu lubiri, tudduke emisinde ate nga ate ensonga zembadde jankutegeezekoko gyotabadde gega amawulire agageze maaso baga ate gakola ki agatambulatambula yonna. Essaawa ziweze 2 kasita zoya ssaawa 2 bannabyamizannyo mwenna Julius Sentumbwe aba ayingira obutereevu okulaba nga batuusako sports. Arsenal yakubyani kikyagenze kitya mu UEFA Champions League n'emipiira ligize ez'enjawulo okulaba nga batuusako program y'ebyemizannyo. For now munzikirize nkole bweti katono nnyo then tukomewo n'ekitundu ekyokubiri kale ovaawo.